subira anti polisi ejja kuma mateka ateleme kubera menye amateka yo Kenya Nembuza ani akulembere gwanga lino oba muze kutesa murilize temuze wano kunkanga wisibe biri oli bulabi mulungi ache kumide kudota tv tukole atenga tuchagenda maso ne program ya fe wisibe biri ono ulira atengo olwo muno tugenda okubeera nga tusoso waze ensonga ez'enjawulo ezibadde zirigenda maaso mu ggwanga olwono nga tugenda kutunuulira ku njawukana ezisusse mu bibiina eby'oludda oluvuganya gavumenti ate era mu ssaawa yaffe ey'okubiri tugende butereevu ku bumenyi bw'amateeka oba ettemu erisusse era erigenda maaso wano mu ggwanga lyaffe eddungi Uganda era nga twagalwa okubeera nga twebuuza Honorable Lubyayi nti okweruma kuneeno n'okubanga ebibiina eby'oludda obuvuganya bisusse nnyo okubeera nga byetemamu ebiwayi nga bw'oyinza okulaba nti FDC kati eyina FDC Najja Nankumbi ne FDC Katonga bw'ojja mu nnuupu nti katolota olwo tubadde tuyina e Kampala nti ate lwalumbye ne Masaka abasinga kati Masaka bagiyita kattiro ka nnuupu era nga bw'olaba ne mu DP mu kuwandiisa ebyali bigenda maaso mu kuwandiika obanga bazze enkala zaabwe obujja mulimu abaali bagamba nti ate waliwo bannaaba balina register endala awo nno wennyini we tugenda okubeera nga tutambulira era we tugenda okusimba essira okubeera nga twagala abantu abali eyo era bannabibiina abo ababiwagira kibaleseewa bonga bo Honorable Lubyayi sebo neyanzanyo neyanzige omulamu ogwo ekyamazima ebyobufuzi ebiri mu Uganda ennaku zino naddala mu bibiina byaffe byetutambuliramu abantu ebibiina baagala kubikozesa nga kulwanira bifo na kulya omulamwa w'ebibiina byobufuzi abasinga obungi baguvaako wabula banoonya wawe bayitira na wawe basobola kyogezaako okutegeeza inti bale kwa obuvunaanyizibwa we balina okukola obukulembeze nga kati ebyobufuzi yafuuka business oba byanfuna kyobalaba nti president waffe Honorable Kyagulanyi yatugamba nti tulibalabira ku bikolwa byabwe ebikolwa byabwe bye bakola biraga nti omulamwa ogwabalondesa oba obuvunaanyizibwa bwabwe we balina okukola mu bibiina bye babeeramu baaguvaako dda wabula balwanira bifo na kulya bw'ojja n'otunuulira ebibiina byonna kati ebiri mu ggwanga wano Uganda ababikulembera n'abatambuliramu bonna balwanira bifo so tebakyalwanirira nsonga za muntu wa bulijjo omuntu wa bulijjo baamuvaako dda balwanira mbuto zaffe kati bw'otunuulirange waffe gye nva mu kimanya kabonera entale eziriyo bw'ogenda okwetegereza ennyo nti abantu buli omu ayagala kulwanira waali w'abaasigala naye ng'ensonga zize ng'omuntu so si z'abantu oba si za kulwanirira ggwanga abantu abasinga obungi mu bibiina by'obufuzi struggle baagivaamu wabula balwanira mbuto zaabwe na kulwanira bifo ky'ova olaba nti obasanga ku nnyimbe ekifo ky'okwogera ebintu ebikwatagana n'olumbe kwe bali oba ebintu ebiruma ensonga z'omuntu wa bulijjo olina akwata omuzindawo n'akolokota munne ekitasaanidde mu bantu naye bw'oba oyogera kweyo ensonga nti kati ennyimbe baazifuula budaala bizze birabikira nnyo mu nnuupu tulaba nti ku buno obudde mufokasinze nnyo nti Abedi Bwanika ekyo eyakikoze Honorable wa Kimanya Kabonera naye ate tujjukire waliwo n'omubaka eyafiirwa nga kulumbe kuliko sipiika kuliko Honorable Mpuuga ojjukira bulungi Deputy Speaker wa NUP kye yabakola omwogezi wa NUP mufumbirwa waiswa ojjukira bulungi engeri gye yabayisaamu kitegeeza nti ekyo kizenga kibeetoololeramu ate ekya waiswa kye yakola kyali kya njawulo ne kya Mwami Bwanika Dr. Abedi Bwanika ekikye nalabye nga atunuulira omukulembeze waffe so president waffe ng'amuyisaamu amaaso mu lujjudde lw'abantu naye ate waiswa yalaga nti abantu balina okwagala abantu baabwe nti eri ewaabwe abantu baabwe tebabajyogerayo
Nehate Dr. Bedi Bwanika ibigambo byamuvuddemu sibye byabadde bisana. Nate nze ngo omuntu sibyewuunya nnyo era seewuunya biki byayogedde. Kubanga omuntu gubeewuunya byayogedde yo yayogera ebigambo bitamusuubirwamu. Naye nga nze Lubyayi Hassan ebyo nabadde nsubiramu Dr. Bedi Bwanika kubanga kuva lubereberye ku ntandikwa y'ebyobufuzi bye mu kimanya kabonera yatandikirangamu kuvuma. Ye muntu yajjanga avuma amawanga avuma bannabyabufuzi abaliko opposition abalala kwegamba ye omuntu atamukkiririzaamu ngo yamvuma buvuma. Naye nga ye kiraga nti mu footage omwe yafuniddwa nti bwe yali akutta omuzindaalo ng'agenda kutandika okwogera mu baana abava e Kampala oba abafoot soldier abava e Kampala batandikirawo omugoola n'omuyita nti ogwo musota. Kyakubiri nti baamuvuma agamba baamuvuma era walaba ng'asonganaga munnamawulire vaawo onfuna bulungi njagala oyo andabe ng'asonga muwayiswa mwamuvuma ebigambo ebitayisika bwinza okubanga bwe busungu obwo. Omanyi omuntu osobola okukola ekintu omulundi ogusooka abantu ne basirika n'okikola ogwokubiri ne bakwetegereza n'okikola ogwokusatu ne bakumanya kati byazaakola byonna abantu baamulaba ne basirika ne bamwetegereza ne bamumanya. Kati osobola kugamba nti abantu abaavudde e Kampala oba abaana bazze ne Honorable Kyagulanyi be baamuvumye abaamuvumye oyinza okuba nga bakimanya kabonera bennyini kubanga ffe nga bakimanya kabonera hatu disappointings bye twamusuubiramu si byakola. Kati osobola kugamba nti baana bazze ne pulezidenti be baamuvumye ekyo sikirinaako obukakafu era sisuubira nti be baamuvumye. Abantu abaamuvumye bayinza okuba nga ba constituency bennyini kubanga balaba nga ebintu byakola si byateekeddwa okukola. Honorable Bedi Bwanika y'omu ku bantu abaali bava mu byobufuzi nga bigaanye n'afuna omukisa n'afuna kaadi sabo nali naye mu vetingi era kaadi eyo yandibadde yange kivala bwe nziramu ne mpita mu bantu mu kimanya kabonera wamunyiigira bunyiigizi samunyiigira samunyiigira banga nti ete twamanya nti omusajja yatuswaza era yatuyuwayo kati abaamuvuma bantu balonzi be so tebavudde mu kitundu kirala abalonzi kye baamusuubiramu si kyakola kyovala abantu bamuatakinga buli w'abeera era kati se bwatambula yeekukumye takyasobola kuyimirira wantu n'ayogera nsonga n'agisima nga bwe yali ng'ayogera. Entalo ezo z'olaba eziba ziyingidde mu bibiina kuba tubadde nga tuziraba mbiri ebibiina ebirala ekibiina kino kito tekinnaweza na myaka ena bwe tuba nga tubaze okuva lwe kyawandiisibwa kigenda lekawo ekibiina. Olowooza temulimu kutema luwenda wenda nti ekibiina ekiri mu gavumenti bwe kinaaba kyenywezezza bulungi oza temulimu kukikolera sapooti kubaire kale mutandisa okwawukanamu mwinga mmwe ate mwekubanga mmwe. Njagala okukakasa abali eyo bonna batuwuliriza era abatulaba nti ezo entalo tesobola kutula mu kibiina wabula buli w'olaba entalo nga zeeyongera manya nti ekibiina kikula tebasobola kulwanira kintu kitakula oba kitalina maanyi. Buli w'olaba ng'abantu balwanira ekintu manya nti ekintu kifuuse ky'amaanyi era kikula entalo zikyongera maanyi ate n'okusengejja abo abantu abatali batuufu okubajja mu kibiina. Kakati ndowooza walabye abajja nga mukoka nga bo bayiika buyiisi kati entalo zino bwe zibaawo zirondamu ne zigamba nti agwe tuwali waamuffe vaawo dda eri kati nze entalo nziraba nga gwe mukisa ate ogunaatuyamba okusengeaolubyayi mu nteekateeka zammwe ez'okuwandiisa abantu muwezeza abantu bameka sofa? Sisobola kuwa namba ntuufu kubanga essaawa eno siri mu regista ya Uganda yonna naye ng'abantu bajjumbidde nnyo nnyo okwewandiisa. Omanyi kino ekibiina kya Nuupu kye kibiina ky'omulembe gwaffe guno omulembe omutebi gw'abavubuka ate n'emyaka abantu abasinga obungi mu ggwanga baana bavubuka. Kakati abantu abeewandiisiza mu Nuupu bayitirivu nnyo era ojja kugenda okwekanga ebibiina ebirala byonna tebikyayina bantu ndaba ba NRM bonna bajja bafukamira bufukamizi aba DP bafukamira bufukamizi aba FDC bafukamira bufukamizi bonna bajja baagala kaadi za Nuupu baagala bayingire mu Nuupu basobole okuwagira pulezidenti waffe tukyuse eggwanga lino. Omanyi sebo abantu gye bali eggwanga lino abantu bakoowu abantu banyigirizibbwa nnyo kakati obafuna omukisa ngogwo ne bagamba nti tugenda kuwandiika kuddamu okuwandiika abantu abapya mu kibiina kyaffe kya Nuupu bayiika buyiisi era buli webawandiisiza wonna osanga abantu bajjudde era ku mulundi guno ndoza Nuupu yegenda okubanga esinga abantu abanyi mu gesita zaayo. RDC mu ngeri gy'olabamu ebibiina bino ebyoludda oluwabula gavumenti ebigenda maaso nabyo
olowooza mpenda kyezaali sanyo okubanga zitebembo zisando okubanga zitemebwa okubanga ebina bino biddawo kuba tuzenga tukiraba nti ebibina muno bulibulitandika okwetemamu kirizagana kibeera kizibu nnyo okubanga kiddamu ne kikwatagana neyanziza neyanzenge mwena watulaba kukyangambeera ku kamera sibazangayo muteesa ngono kubanga ebigambo ebimu ebadde bitwogera wano munde nga tubiraba nno nga baliaders omanyize ndi mukozi wa gavumenti si banapati obadde okimanyi ekyo ndi mukozi waki wa gavumenti sinapati naye empagira enkola ya gavumenti egitwala muki mumaaso ekitegeeza nze okubeera nti nkiikirira pulezidenti munansana ndi redi okulaba positive and negative kakati njagala kwebaza mukulu ono Mr. Lubyayi okuba nti tuli naye ensonga zino twali tuzoogerako bulijjo tekizibu kya gavumenti tekiyinza kuba nti kiva mu bantu betufuga nekiva mu baliaders betukola ki era nga bagamba nti baali bakibuyaga naye nga betwogera ekigambo kibuyaga tebakola ki tebakkiriza ayogedde ebigambo bino incompetence omululu amaanyi amanji agamba erage lack of guidance miscalculations kakati natuka ku Abedi Bwanika Abedi Bwanika musajja muyigirize Abedi Bwanika azza agoberera embeera eno era mu bugonvu obusembayo naye njagala nkule nti ne pusi ne woogikwata n'ogisibira mu karuumu n'otandika ogikuba kibooka esooka n'edduka nedde newaki naye bweraba emiggo gikoze ki gisuse etandika okujenjala naye takulekera bewe kola ki weetira problem ya nupuze genda banno nti eri centered ku muntu omu naye gavumenti yonna okuwangaala erina okuba ne structures Nupu banasoka kuzimba ki structures zaabwe ezive eno wansi naye banabagamba nti kakiseera kya kalulu tiketi nze njigaba kati gwegenda katugerokola ki tokomawo regardless gwokimanyi nti bawa abaana rupu kadi olwokuba nti baali rafu mu bufunzi Nupu teyina kakiiko kateesobajetuyita vetting committee tenafuna structures zigenda kujiyamba kutambuza ggwanga lino genda mu ki mu maaso omuyimbi asobola okuyimba oluyimba nga kayimba kalungi ka love nene bamwasiza omukazi naano bewaka ku omukazi yetaga kameza kasitoza gamambo akayimba mwana nti bambi aziza azyo naimba kayimba ka love kalungi nnyo era kigeno teko omukazi wachi yewaka wako omukazi yetaga kameza yetaga omwana nga ali mukindagate so facts ezimu zo tuzigendeko kakati ati neera kirachi songendera agenda ba kastefu ka keke munupu kuba kubana kuba kulwana njagala nkujjukize ebyobufuzi ebirungi ti Dr. Besigye yajja ebisanja bina if I'm not mistaken era nga olaba nti alina amaanyi era agezaako naye ebisanja bina bye yajja yasanga mu kyokutaano kino nga Nupu ekoze ki eze naye Nupu we yajja message n'enjiri ebadde efuluma nti we yakolera baliwa ba NRM ne baleeta owaabwe atakolera ki NRM kakati simanyi wabasoka screening ampuga kwa mau ebyamugobaganya byali bitya byebimu he's a knowledgeable man arizoning left and right gota is because basajja bakuru bateko okubeera mu party oba oyagala obatogana oba mutamivu wasimuki zile kuchalo kwenabeera ngolo musajja avuga tractors ne ezirima ne bamuletanga ata midde ne bamutuuza okuki yali alimu obulungi kati oyina okumanya advantages nti Shafik Ali Nsubuga endasa na inayo advantage ki eno government yafe depending teri ya mmere depending ku intelligence bano intelligence ye baleta mu ground okulaba nti ba performance ebigendo satisfying abanna Uganda akalunobera nge sawa zino tuchatula no mukulembeze najja nga muyigirize najja na agambe esonga abanna Uganda ti president wango muki omulungi naye nga ato omwana wa P7 omuza the president of Uganda ajuza auchi Yoweri Kaguta Museveni. Kakati ocho hito otia omuntu principle. Goma wa principle. Nomita chukulaga obulimba bazi imbiro obulimba kupate. Amazima gaka tuonda ba na Uganda njagala mbabu ulide. Gama anti president to be. Owe president we suvi. But the president of the Republic of Uganda is called his excellency. John Yoweri uchi. Museveni tawabulua. Bwebanzi jakuwa RDC leero bagambe yali ki? RDC. Si RDC wa nasa na chi? Ereba nchusa viva. Kakati pate ujiraba anti katunda ita saga. Buliwozi imbe chivina mkulimba. Kubanga mali sasusi.
Ne malisi katonda atuyambye bamfulumizza. Bamfulumizza malisi yo najja ne mu bobe nyini. Ne balaga nti esene zino ziri mu chupa bajisani kidde. Mission ya kunonya woyitira atedda mukulya jinne wayo. Ezo nno ziba ngalo za amaanyi okuba nti abasajja bakulu balaba nti yali wevu yaleta bakulembeza bakola ki. Abajja mu bife byenjawo. Nakyo ne bazizono kuba nti nayabi manyi nti abantu bazali mbuto ki. Naffe tubiraba ebimu ate kiri nno wamwe yokka naffe ate tuyina kibata damage controls. Kubanga fengaze RDC abakulembeze benkulembera ziwakayima MP wange. Wali mpulide ko nga nwana naye. Amaje gange polisi ki? Polisi. Ne mumanyi alina kye bayita vote protection. Omuntu yalondebwa abaki? Abantu. Abantu oba amuleta tamasubi. Bwaba agenda kola lugudo nga asase sente ebweru nga municipality nafulumya zaayo nze nga nkuba mu ngalo. Naye olunaku lwakwata firibi mujjatu ekalakase mu lugudo nze tuba butoola. Tuba buki? Tubeera mubira butoola. Kiriza dde kutagalako mu nnansana yadde kusaagisako nti ogenda kusiba ogenda kusigazaawo amaduuka ng'abantu bakola hand to mouth. Ogenda kugaana omwejera aguddewo omudaala gwe ogw'ennyaanya. Nga PDM na kamalo gaba senti. Nenda la zaze. Olira. Kwa PDM. Kati PDM mkulembeze ya gamba. Do or die. It must work. It is money for the vulnerable. Kulemoga na kuchigambo cha vulnerable. Mkulembeze ngono. I know chite gina. Anti ali RDC. Ala kuja wabi. Kati akutade muntebe. Okumwa. Olina mafuta govu gaga government. Kakati gwe chicho jukira. Echa kutesa mochi. Muntebe yo. Mbuze chibuzo change. Nupu. Nupu chigere la chicheri na. Nga nejera kate natu ukayo. Neba chuse muraunda about wafunyize kondi. Wana reburu biayi. Awe njini wenjagalo kutandikira. Yili muganda wangono ala disi. Kukome tijako zi. Omanyi government yeno. Yokozo lukuju kujulu unji. Ilaba ntubula baba baluwana munupu. Tibali ba mufi. Batume. Mubatuwe bajira ku mission linda ko katono bogamba nti abantu bano bali batume bonna bonna kubuno obudde muli mukubeera nga musika na b'emiguwa tekuli n'omu yaliva mu kibi tekuli n'omu yali na kadi ya NRM tebaje faranyizangana ko ofuna bulungi ekitegeeza nti neje bali je bali babatumira oba ebyo bibina mu baba bye byabatuma katonda abaswazi kakati ka kusunsulira ko kuba mukubbo sani yagadde nyoko gera manya abantu abaleke yoga ku negativity zola ba katika nkulage ebiki bye bakola abantu abo bola babalone nyo mu nopu bibamu bye bakuba Dr. Kiza Besigye ensonga ze bakubisa Dr. Kiza Besigye era ze bakubisa hona lebo kya gulanyi bye balanga ngoli obusungu mulira bonzi nono bye bamulanga ngabiri mu nyamei guno mwaka gwenyini wayiswa iziti birekerawo babadde n'olukungana nga ali mugezaako kubira mpuuga kampeyini agamba nti bannange lwaki tuva ku nono yaffe ey'Obuganda n'eddiini yaffe nga bwe kimanyikiddwa Masaka nti biri ebintu bibiri bakyasinze okutunuulira ddiini na buwanga mwova kitegeeza Obuganda n'Obukatuliki. Tuina, tu, by the way, Reverend omwe yalabika nga batandise okubanga basojja sojja mpuuga nga basanyuka nti bamujje kubwa deputy president wa Buganda n'abagamba nti okwo kwe kugenda okubeera okuzikirira kw'ekibiina ekyo. Honorable Mpuuga sagala kumwogerako nnyo ebibye buli omu abimanyi naye buli buweegatta buli bw'oba ng'olina engoyi ezitukula n'oddira engoyi ezo ezitukula n'ozigatta mu ziddugala. Nezine zibadde zitukula ezo zikyafu. Mpuuga talina relevance. Kakati Mpuuga abadde ajjanga ali smart. Naye bwe yeegatta n'abantu abatume. Bani yeegatta n'abaani. Nafuna emizindaalo egimwogerera. Mizindaalo ki? Nigimwonoona. Bani. Kubanga olaba nti honorable Mpuuga buli wayimirira Dr. Abed Bwanika ayimirira wano. Naye ngate Dr. Abed Bwanika zalabikira mu bifaananyi eby'enjawulo. Alinga kamiliyoni. Buli sawa yafuka fuka tayimirira wamu. Kakati omuntu bolemu okuyimirira wamu. Abantu basobola kukwesiga. Omukubiriza point of information. Kano sagala njagala opposing mu opposingzi. Njagala mubulire nti Abaganda obolugero jeruli nti abasiru bakanyaganya wachi amangu. Abasiru bakanyaganya ki? Mangu. Kubate bayina chinji kye bakulozaako. Na hata abagezi. They disagree to agree. Kuruachi. Kati Mpuuga, Abed Bwanika, basajja ba genius.
bali n'abantu abatwala emyaka okulowooza nti eno direction gye twateeseza nga tukola pate eno kyaliwo HT HT baddamu ne bakulimba omusajja yatuuka ku panel designing ekiki ekibiina ogamba otya nti ate yava eno kati ate bye ya designing yennyini nga design architecture yakuba pulani yeki n'agamba kalina eno ya myaliriro ena n'ataliko okupima semiti agendamu emitayibu egyetaagisa na bbanga kikwateko kalina eki endala oba fuleyo okubiri kati gwola okuba olina ssente n'otuka n'ogamba muzo nze gambye okwosa ekyasitwa ne kalina eki endala eddala kyeweeke ogira nga bikola ki nga biyiika nga bigwa kati so kati ekizibu ekyo kyenjagala nakyoyogereko nti oli gwogamba nti alina gye yava bano ababiri ndaba bagezi nnyo balina kye bagattako muki mu kibiina fan pesi ye Masaka eyo gye mutankudde oba oyogedde nakuba nti akola mu Buganda si yeri ishu mbyobufuzi kati naye alina kye bayita fan base nti ali banzija mu kisenyi ne bantwala ennansana ne nakolayo ekika ekirala nandibadde nkyesigulira mu kiki mu kisenyi bankyawadda era baganda bange nsaba kisonyiwo naye ndi ku duty nagenda bulaaya ndi ku kyeyo nina okukola emirimu gya muzeeyi ako nga maze okukayisaawo sirabangako muntu afumba mmere afumbira abalala balye naye nga tasobola kufumba iye gyajya kikwewuunyisa kyovaalaba nti nagaye nti abantu abo batumi ate abantu bano ba RDC aba NRM babogerera era ne babawanawana ne babasiga akazigo mu bantu twasobola okutuukiriza mishoni ya ani gwe baali basiza akazigo kati kubamu baayogerako balina ebibiina ebibiina byabalema okutambuza ne bajja ne balaba ekibiina ekitambula ne bakola ki ne bayingira kati gw'olemeddwa ewuwo okufumba emmere gye onaafumba otya yamulirwana ejje gwe lwaki oba tomugoba anti kyekyo kye tuliko ate ngw omugoba buyise keke ya nupo esalibwa abantu bameka keke ya nupo esalibwa abantu bameka lwaki omuntu gwokusala keke yamukweka obwambe babukwekawa taata osajja omanyi muganda wange nakugambye nti abantu abamu balina abantu baabwe eno gye baavamu okutuukiriza mishoni zaabwe kakati buli bwobogerako balina abantu ababogerera buli wamu nga babasigasiga akazigo kati RDC yandiba omu ku bo RDC agadde kunnumba ku kamera RDC tuyina ekintu kye twagala bannayuganda bategeere kuba kati tulaba politics we yatuuse nti wa busungu wa bukambwe wange nga we bizze birabika n'otunuulira omuntu ng'ayogera naye ng'asonga mu mutu singa afuna chance lubeera luyi oba n'ensambagere kigenda kulekawa abantu abo abawagira ebibiina ebyo era balina kusala magezi ki okubanga badde obumu neyanza neyanzenge nze ndi musajja no nze ndi realist by the way because gye nakulira obulamu bungi bwe nayita mu series of life kati obulamu bw'ensimbu manya okuva ebuzaalibwa kuba nabulaba nga ntoba mpaka wenkoze eki ekibuzo kyombuuza kirungi nnyo nenjala kuwa lugero weewuunye nno saagala kiddamu nga wokisuubira nti Wakayima ne Wango Wango yagobanga Wakayima nga ayagala muli Wakayima kaali kadduka nkaweuka Wango n'alimu kukakwata bw'alimu kukakwata Wango yasala amagezi enjala ng'emuluma n'agera neyekweka mu nyumba ya Wakayima neyeggalirayo n'amugamba kati Wakayima yali musajja mugezigezi yagenda okulabanga ebigere ebyowango bigenda mu lujjuba bikomba ku nyumba ki nyumba ye ate nyumba ye ezigalawo gye yali agigadde si yali entuufu Wango yagigalawo yagigalawo nga wagikola ki nga wagigalawo wagigalawo kwa kukaali aweya nti ennyumba yange eno eri surrounded kino kigenda ku byabufuzi biri nja kujjiramu ekyokuyiga munnaaye Wakayima yali musajja mugezi nnyo n'agamba ebigere bino Wango ali mu nyumba na era n'ayiya mangu nnyo n'ayiya akagamba nti nju yange Wango n'asirika n'abuuza n'enju yange nga toyitaba bunaku nkuyita okola ki oyitaba leero nga tokola ki nga toyitaba gamba nti Wango mwale agala kundya nju yange Wango n'asirwa n'akola ki n'ayitaba nga Wango yayitaba Wakayima yamugamba oli musiru wali olabye enju ekola ki eyitaba kakati Wango agenda okugamba nti kavutuke mwago Wakayima ng'ono ne mu distance gyalimu yaki yawala yamanyi ne motion gyalimu yali ya misinde bana basajja bagenda kuguma zambiro ebyo ebina kyoyogerako nti bagenda kukola ki tulina kye bayita indo programs si kwewebuula ntegedde sikoze kirungi nina supervisor wange Dean of RDC Madam Justine Mbabazi naye ekituufu mpita ye immediate supervisor wange asooka
na sina genda kwa RDC Secretariat sina genda mu my line minister me ademire babalanda kati nzikiriza ne supervisor abalaba state house bali banji nzikiriza nsobezza neoloza RDC bono muteka ku mudala kibaita balaza no munenya chali wecho bomba nyistole wa Uganda chali uko kenna tete ku police omusikale mayinja asatu wayayambulirwa mu maso gabachi gabasirikale banne nabantu nabantu ne bamujjako amayinja ge ne bamuhara singa ne bamuyingiza ne mukomero mwali ababbi bakutte era chikulaga ti police yali lakusinga ne komero ne bali ocha byekarakaza nenga police ya withdrawing abachi withdrawing watu wako tebakola chi mulimu ebintu ebikomoko mu byobufu Bobango ya gara success in life. Identify the group of people bokola nabo. Ono omugaso gwe yani chitufu ali amanyogo ya kaunga na engoeze ziduga ataja ku dining. Tegeka agenda kuchime mere mu chiyungu. Na ye olese mu China ali communication skills azikolaji? Tazimanyi. Funa agenda kugamba mu China ati akaunga kano bakaita bati mu China era bakagaya we batya. Bwe bati. Bulobango introducing ekintu ekipya muganda wange wanopo. Ofuna angaba chitembeta. Ero mkulu ambuziza. Ntalo zinoloza zigenda koma wa. Kugwa. Kugwa. Nupu yawe deda. Yagala mide. Nibaji kuba chiboko. Ateno mesa lide misangu. Katavaru njigabano. Abesa lide misangu. Tapanda tuka wa amulamuzi. Echi gambo che maita mob justice. Ochimanyi. Okutuwa lide amateka mungalo. Nechi maite chiri yo. Teri yo mob justice. Walio chibaita mob action. Naba antu osanga no mtu kagama mob chi? Mob justice. Nenga china kubeda mob action. Mob action. Kwa te justice. Te, mi, chilala. Te wali wabu menjibu wa mateka bugenina mkuti na muntu. Ntio nakoze justice. Okumanti abiyo aso mochi. Omuntu. Justice. Chiba nojibali na. Mpate yawe. Ngabaso ogira abedi wanika. Nempuga. Walabo msajja nga imiride. Nga bobo soma obwongo bwe ne psychology. Olaba nti yali anyigiriziddwa nagamba no owekitiibwa kyagula nitukwagala nnyo naye embeera bweti ne bweti ene esusse enekoze ki esusse esusse kati ono muto wange ye kyagamba mukirabika ba RDC ba ali babateeka okusiga kaki kasa sina buddobonze amuhiya actually nzo kupita programs sizaagala kubanga byobufuzi webali nze njagala kupita ku biki government byekoledde eggwanga nze nsoke kumenyere enasa no kwa division says I'm the RDC with the biggest municipality in Uganda ntwala nabweru ntwala busukuma ntwala gombe twala enasa na division ne ezo zonna so kugamba tya a RDC seta kakebera mu kitabo olina parishes meka tya 29 ate ebyalo 129 ate kati ba erosoi na pameka byonaso bikuma no mwendo kwa police gwe nine wange kola chi ogumanyi lwacho ogena mu office ya president nofuna omusala gwa president nofuga mafuta ga president nofuna webs za president notamanya abantu bofuga mwe msebo mudde ku ground abantu bali bubi mulimo ku diverting abana ze nasara aluwa na akajja abana bameka 12 baba sibira aluwa ne baba kola chi naye abana abo nakuzalibwa na chi nabo ngenze mbapulidinga ngenda kukomera mbanyonyola ngeberewe muti berewe muti paka tutuse misanga mu babatako Neba wanda baba tade, tebaagala kunyiza chibaita no. Wallahi ndaira ndi ku kamera. Fisha ya wole za mkoti macho. Na isa wazino ya nkuma ku office. Atenga nina na basirikali. Kwa ya atenge dobu nji wa government. Kati when you advocating something good. Brother tichiba cha amani. Mukiendeza amani. Much energy. Chovola bangete government nunji wa mkazi akwatiwa mkazi. No msajja akwatiwa mchi? Musajja. Musajja. Tulemo gamanti bako seze excessive force. So ensonga jembali ya lukugusa. Ntimabirene chibaita indoor activities. Echitwe chikolebwa muwita siye chikolebwa kumusana. Kupo manjisizo nebazikira. Kati impuga na abedi. Rizo ni chi ya wale tedo kugirabu ito. Musoke mudeye waka. Mwene nye. Nefe tulaba atewe orusi. Sija ganti tubisa nyukira. Nefe tuwa gecho kubanti fetuwe nyueza kuchi. Mwene nyueza. Aho wenyini aho tugenda genda kumbulangu baba kama bafe atenga tubade tuchatambuza ensonga yokubanga tusaze magezi ki oba tutemye mpenda ki okubanga obumulumulu buneno obuli mu bibiina byoludda obuvuganya government okubanga bigwawo
ochali ku programu we sibe bilio no ulira nange omulangira Kiyimba katuumulemu ate tukomewo. Subira anti polisi ejja